Eno ye Hi TV, sanyu lya mubende. Ate natera nga nkulamusako gwe ali ku Hi TV Uganda amanya n'eddoboozi mbijiba bikise nga ndi wano okutuusako amawulire agenda okusanyusa agenda okuyisa mu lunaku olwaleero. Bwagenze bulungi obudde, bakutambulidde bulungi, wafunye ekyemisana nga nkulamusako gwe ali ku Hi TV Uganda. Webale kutugoberera, webale na kutuwagala. Nga essaawa eno tulina abayimbi baffe abakabye ennyo nga tulina Rabistar, tulina Siizer n'abaana ate abakabye emisaayi mito nga twagala tumye ku mboozi ekwadagana ku music industry ebatambulira etya buli kimu kigenda kitya mu district yabwe mbende so ne Uganda wonna wamu nga tugasooka n'okwanjula kwabwe batubuuzeko nabo ate atongere obategeera katukutandike n'omukulu omukulu sebo gye baleko. Sebo, nawe je bareko sebo. Kale muganda wange. Ya man. Ambade nsababa kula kwa ITV, obeyanjulire, obeyene byokula, bongera tukutegera. Wow, gwanja people. Mwena mwena batula bambala msako. Aya na Rabista, the preacher, straight out. Mbende kataka, jetuvera mmiara, jetuvuka, netujeyo, netukonkone ndongo. Ya man. Ya man. Ya man, nga uwe ya Rabista, ya nga wagambie, preacher. Okuva mu ghetto kataka straight outa ya mkadudu wa mkulu na ababuze uko ate mwongero mutegera mumunyo nyokile dala mkulu jebali ko kale mzee mjebali ko sebo kale sebo amanya ne dobozi ne wosinzi lide amanya ne dobozi tibwa James Siizer kusinza businza kiliza yaona nsobia James originally from Mubende Hey man, when I move with James Siizer, straight out from Bende, Atelanga, Chimani Kidwanti, chairman of Bayimbi, Bambende District, Waneno. So, nga nabatu nabo, tutuja genda kusaidia wenabo, batubuze ko kati ninyo, linya, timuwe bili. Omukulu, ujeba liku? Kale sebo na ujeba liku. Amanya go, nedobozi? Amanya nedobozi mpitiba Raga Camp Uganda. Raga Camp Uganda, omukulu, ujeba liku? Kale sebo. Hey, ugila kunyo, amanya nedobozi? Mwenye ndawa uzinze feature boy. Feature boy. Okay, umukuru jeba liku? Na jeba liku. Amanya ndobozi? Mpiti wa Kaketo Marvin. Kaketo Marvin, ya man. Umukuru jeba liku? Na mumu jeba liku. Kari baba. Amanya ndobozi? Amanya ndobozi nze ojejeke kuveno mkataka. Tuvera yo. Anti na anti. Ya man, jeba liku boss? Kale sebo na mumu jeba liku. Amanya ndobozi na usinzidi? Amanya gangenze black pistol iranga nsibuka mukataka. Mukataka? Yeah. District? Mubende district? Mubende. Okay. Webale nyo sondo za abayimbi bonu baridi tuna abayimbi abakulu n'emisayi mito kubera mu talent buli kimu buli muntu yantumaniriza omuto omukulu bonna n'abakadde basobola okuyimba. Nga esawa eno nja kudda ko kusaidia Rabbi. Yeah. So Rabbi nga tutunaga genda wala nyo. Mubende no music atambula atya mu chuncha mu HMB district. Music yayimbibwa. Yeah. Omulungi no mubi. Kale kangamenti kati ekisera kino wagenda waberawo kenjawulo na era tena bakuba nnungi. Yeah. Ti ebitone tebina bakubanga bisitukanga we bino okuba. Yeah. Naye nga ye music yakolebwa. Yaman. Bwishimushambula bulungi. Temuina kusomozebwa mu music industry ya mwe district ya mweno. Temuina mukusomozebwa kona kona. Okusomozebwa okusokerwako kwe kugamba nti studio ezili ez producing music omulungi zituliko walako. Yeah. Chetagisa ka center akawerako. Tuina ne studio ezili mu area. Olunsi zali badde nnungi ezimu naye nga olunsi tebusanga tezina producer mulungi. Ekituleetera okubanga tufuna poor quality. Nga olimba lusolo banga lulungi naye nga production sikolaji sinnungi. Olunsi n'osanga producer mulungi ate nga sound ya video studio siki sinnungi. So obwo bunafu bukyaliwo naye nga abayimbi abalungi we bali wane Mubende era omuziki omulungi gukolebwa. Yaman. Omuziki omulungi weguli n'abayimbi abalungi we nayo buzibu buli ku studios production nafu muko. Omukulu James Siizer, okyogerako kyekyo kya production okubanga nti studios weziri ne production munafu naye nga abayimbi abayimba obulungi ate bo we bali mwiza ensonga eyo ogyogerako ki? Ensonga ya production. Ensonga ya production nze nsuubira esobola okutereera. N'okusinziranga ku nfuna y'abayimbi betukyayina wano abayimbi baffe
yatwetaaga okugamba oba oli awo obuyambi eria yaabo abasobola bonna bonna okuyamba abalumirirwa ebitone ekituufu omukulu nga wakugambye tetulina sound mulungi kuvira ddala mu studios kubanga ogenda n'otunulira studios zetulina nga sound si mulungi kubeere bu monitors bwe tulina mu studios za wano tetulina quality mulungi gw'oyinza kulirayingako okufulumya kuba kale ku mastering music wo n'abeera competitive kusinziira ku music yali mu ggwanga so tulinamu obunafu obwo mu production waffe tetulina quality studios tetulina studios competing n'ezo ezituli ewala oba ezili mu Kampala zoyinza okugamba mbu oba oli awo zezi producing music ate gwe tukompitinga naye so twetaaga okwezimbamu oba okwatira awamu ng'abayimbi ba wano oba tukozesa eddoboozi eryawamu tulabe nga tufunayo omuntu atudduukirira oba oli awo okututeerawo studio eyinza okututeerawo music ya kompitinga ate ne music yava ewalala naye ng'oba oli awo ebitonde birungi nnyo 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 abaana balungi nnyo nnyo bayimbi era bawuliramu abasukulumako oba abalina ku kasente ng'oba oli awo oli asobola okufuna akasente neka n'agendako mu kibuga oba n'agendako mu kitundu ekirala okuproducingirayo music ebitundu ebyo byenkugambye ebiyina quality za abalina kwegamba sound ya competing tugeze waliwo baganda baffe abali mu Kampala baganda baffe abali mu Kampala balina sound mulungi nnyo era awo obulabayo omuyimbi ava wano n'agenda e Kampala n'akolerayo oluyimba lugenda okuddaano luba lulungi nnyo era lubeerera ddala ddala ku mutindo ng'ogwo gamba ng'ogwo e Kampala kati so kitegeeza bwe tuba ne studio ng'ezo wano kitegeeza ate tulina music mulungi nnyo wano twetaaga bwetaazi mbeera bwetyo tukulaakulanyamu mu ngeri ya production. Okay, so gwali kwa ITV ndoza ezo ndoza zonna zonna ozifuna ojja tuwa akalowoozo kawo mu comment section otubuye nawe butya abayimbi be mubende nga nawe nadala ddala ng'oli mubende district wano bayinza kikola batya okubanga production abamulungi nnyo bakuba ennyimba ennungi so nawe ali mu district yo onyumirwe ng'abaana bakuba ennyimba so kati mu ngeri Rabistar muyinza kikola mutya muyinza like mwiza chikola mucho kubanga ne studio za mweno zina production omulungi kyensubira nti tweta agafe kenyini okolachi okutegera ki kye twagala studio jitaddewo gwa jitaddewo kicho yagala okitaddewo okola sente oba kola brand kitegera waliwo omuntu agoba sente newo omuntu obwekirota abala ebintu bibiri brand ye ne sente nti ekintu kyenfulumiza quality china sustaining okumala ebbanga bwe mba nkifulumiza omulala anayegomba kyenkoze era ajjakola ki ampagire baitha wereka nkubuulire omuntu ofuna akatale sitekajja mangu nga balabe bakaagala naye osooka neweesaddaaka n'ogamba leka nsooke nfuneyo ekintu ekirungi nkikole ki nkifulumye abantu abalala bajja kujja nga banoonya ekirungi endongo weefuluma ng'efulumidde Kampala n'owulira enobit n'owulira ng'evuddeyo ki bulungi naye ekizibu kye tukyalina wano nti studio zaffe wano ziranga nnyo obulango ku radio okusinga okukola music yako alanga studio zaabwe okitegedde bali abasajja tebalanga mbu studio jangu okolereyo waliyo offers no tebaziranga wabula quality gy'akoze yeranga studio ye yes so mbadde nsaba omuntu yena yena afunye idea yokola studio idea nungi nnyonyonyo eri great naye nsaba nyonyonyo omuntu anaakola ekintu ekirungi akwatagana n'abantu bakikola nabo ekitegeera omuyimbi akwatagana ne producer akwatagana ne DJ akwatagana ne presenter ekitegeera kati waliwo omuntu okubanga ye ekintu akikola akikola omu akigoba omu kwegamba nga ne music omuyimbi gwayimba producer gwoyina tasobola mukolaki tasobola muproducinga ojja kusanga oli nga yamanyira kuba kidandali kitegera kuba bobo gam oli ajenga ayagala kuyimba hip hop ajude ye music yali full of message and confidence nti omuntu alina kyayagala okuyisaawo ekyamagezi akiyisiza mu bika bibiri ebya music hip hop ne reggae music era ogenda okwekanga production ezo
zeta agisa abantu abe wayo mu music nga tatunulide sente yoka wabulanga tunulide nelegase ye yeah man waluo producer nabera wakabinge era wangula na awards neta wangula lwakuba nti na akolera abantu banji awangula lwakuba nti achikola achikolerera yeah man nga uli wauli agamba wow you know production nnunjo musajja yakubye bulungi ebivuga kitegera ne dobozi bali balancinze bulungi so tukwatagane abayina ama studio n'abayimbi ba presenter fena tulabenge ndongo ya wakatu jisitula kuba tomanya enzo yamba abantu 10 nova niwavayo omuna kwa nawe na kuyimusanga guwa muyisawo eyo inzo kubanga oli disappointed abantu abali disappointed bali batuyamba oba bali bayambye ko naye bayamba banja babayiwa ni bagwamu amanyi nenze mbasaba bademu amanyi nti toko makola bulungi olokubanga gundi akoze bubi sigala ngokola bulungi kitegedde olwalero na enzo ku disappointinga naye omulalaja kuwayo omukisa so nzichemba kale kyenda bache kyetaagisa ya nengo busobozi webuli wano obusobozi webuli ya man Okay, so ndoza mundoze ndoza Rabistar gwali kwa TV ndozo juwide bulungi kadugendeko wa chairman James Siizer mubende district naye atutangaze muko mu bintu ebyo so nga tuna magenda nnyo katono nyeyo ekibina cha federation chonga cho omukulembeze amekuwa bamu ba presidential advisor mu creatives kati ye ekintu ekyo akina mu nkole ye ba tachina mu ekyo ekyokola anti studios nga mubende district mufune studio eyo mulembe oba enteekateeka ndala omukulembeze aina enteekateeka eziyamba eziyambira ddala music industry yonna yonna mu buli bwetaavu buli district bwayina oba buli region bwayina kubanga tetufaanaganya bizibu oyinza osanga baganda bafa abeoyima bonga ekyo baakimala oyinza osanga abeggulu ng'ekizibu kyabwe kirala naye omukulembeze yaliwo kulwa okumalawo challenges zona zonna ziri mu ndongo so kiri eri ffe okwanja challenge yaffe eriye naye tukyayina obudde okweteekateeka nga ne tukubaganya ebirowoozo awamu ne tugamba nti challenge yaffe eri bweti etulumira awamu era tugitunuze mu mukulembeze atuyambemu naye so far mubende challenge yaffe nga eri obulumi obuli kubuli mutima gwa muyimbi oba kubuli mutima gwa munabitone ebadde production mukusoka challenges nyingi naye ekisokera ddala production production yoyo fetu ino mukisanga banna mubende tuino mukisa nti president yasazewo kutukolera studio yeyo president aliwa president twawulire mtu manye president President owegwanga okay nga ayita mu federation yaffe ekulemberwa Eddie Kenzo yasazewo kutukolera studio era katukwate ebintu mitenderanga wetu ino kubikwata trabenga ate studio etuuka nene wankubaddenga eri mu process tena tuuka naffe tuina wetubera kitole oba oliawo ekyo kintu kitono nnyo wetubera kitole wetuba abayimbi kale katugambe nga bina bitaano mu district yeno so olw'okwekolamu omulimu ekyo kintu kyangu nnyo ne tukimaliriza ne wetubate tulajanye nnyonyo okulaga buziina bwaffe wetuba kitole ekyo kintu kyangu nnyonyo tusobola okisolovinga tuyina ebizibu bingi si kyekyokka naye tusobola okubisolovinga singa tuba kitole kyovola buli wembeera nyongera okukuŋŋaanya abayimbi nyongera okubakunga nti omuyimbi yenna yenna abadde tali registered ne mubende district musicians association osobola okutunoonyaako osobola okutunoonyaako abakulembeze ba association ne weewandiisa buli wetubeera kitole tusobola okumalawo challenges tusobola okumalawo obuzibu bwonna bwonna obubeera mu maaso gaffe ekyo kizibu kitono nnyonyonyo ekya production tusobola okukimala nga tuli kitole ne wetuba tetutunuulidde Eddie Kenzo ne wetuba tetutunuulidde President Museveni wetubeera wamu kyangu nnyonyonyo buli kimu kisoboka tusobola okukimalawo So kati mu nsonga eyo bwekya production kati abayimbi b'omubende kitegeeza mulina challenge nnene nnyo
Kali production mukola muchofuna good production kuba enyimba zo nziwira ko nunji enyimba za Rabista nunji nyo mumuchikola mutya muwamagezi bana abalala abana abakwera mu studio kati nga ezawano kuba namwechemanyi studio namkwera muzawano production ya mulunji mumukola mutya okumufuna kuba Rabista rugambe ba producer abemu bende we the production babula mukola chi otereza mu ne studios kali wandibawo yawo ezimu tetezina sound mulunji mukola muchofuna good production. Production is a sigusali ya ba producer. Ba producer mwebali abalungi na ababi mwebali. Nenga sofa abalungi mwebali era bategerekeka. Obogera ko buli omunga abamanyi. Ba producers abalungi bitone webiri. Era mwebali buli omwa abamanyi nti mwebali. Naye nti output ya yabwe si nungi nti wafulumye ekintu. Sound yono gwakozesa. Avayo si bulungi. Yeah. Kati machines ze bakozesa ze zibulamu. Yeah. Nti ngawe nkugambye nti mastering asobola kuvayo, asobola kozesa monitors ze zimubuzabuza. Yeah. Naja production walinga mulira mulungi agenda mufulumya nga distortinga. Agenda kutuka mu kidongo cho ufa ye wakanga distortinga. Osegera. Kakati quality ya studios yetaba producer. Chovola bo mwasobola kuvayo na judging producer. Nayenga obo lya producer abadde mulungi. Nayenga quality ya studio yembi osegera. Nenga nzikiriza nti ba producers balungi between one. Two producers tuvudde mba producers wana abalungi. Tuine nyimbe zisaze wano ne zitukolera ne kusente nayenga tozikoledde wano. Osegera. Tuina ba producers abakoledde wana amanya ne bagenda ne bakuba Uganda. Yes. Ya yeah, wa bamanyi bulungi. Tuina ba BX Pro bavudde wana bagenda bakuba ensi. Nenga bavudde mu bende. Yes. Tuina Moscan yava wano nagenda nakuba ensi. Nenga bavudde mu bende. Tuina ba Ronnie Monte bakole nyimba wana nunji. Nenga bavira ddala wano. Obwesegera. Yes. So echaba producer sibasali ya musango bakoze batusose nokola hits ezamanyi kubanga otunulira ati teri muyimbi yali atuse ku national level. Yes. Oba teri yali abadde recognized nga BX Pro enyimba zakoze okuvaane mu bende. So ba producers bo bakoze ogwabwe. Teri muyimbi yali akoze hit nga BX. True. You said it. Kakati te sibasali ya musango bo bakoze ogwabwe naye quality ya studios jetuwe kwasa. Songo woli yao no muyimbi omunyikivu kugamba amanyicha akola. Era asobola okola oluyimba nga lukoledde Kampala. Aso kwete kamu waka sente. Nagenda na akola chi. Nagenda so, na asana studio. So mubufunze nti. Na mwelebo katinga mwabate gira music nti. Boba bokolo luyimba wano. Mastering omukolera Kampala. Nze ngoboli yao ni na advantages zange. Nti nsobola okola kayimba wano. Nenka twale Kampala bane kaba mastered. Oba nenka koleya wano nenka composingira wano. Ne tukuba demo wano ne twala project ye Kampala nebera mastered mu sound omulungi. Nze mbadde no mukisanti. Ninengeri zange zinyamba ko kukola echo nayo muyimbi omulala inzo obutaba nazo. Nenga oba oli awo nange sandi yagadde kuteka muka transport obaka data kutwala project yeri. Nange njagala chugwere wano nafe region ye kubenga region greater mubende kolenga greater mubende tugameti nga olaba region zembalala. Nti omwana yakoledde oluyimba regi yakoledde akayimba mu studio yembalala nekakola hit ne bamusanga mbalala nakola concert yembalala nafuna sente nafe twagalo boli awo twandikyagadde nti mubende region ya greater mubende ekoleya wano production wayo ewa audio no wa video. Nekolera wano sente zayo muyimbi nabera wano ngali respected wano ngensi yo name manyi wano. Yes. Kwegambanga akasente kaka kolera wano wano waberere dale waka waleme kwa ukana na bantu be mbwanonya sente aleme kwa ukana na bantu be mbwanonya fame. So bwechito wechandi bado weguru akolere guru tuleme kuleta mujjo zate mu Kampala. Oh. Obwechitegera buli omu abere ne kwaite production buli omu abere buli omu wali abere ku nkondo ye bulimboze abere ku nkondo yayo elirawo. Okay, webale nyo. So oyabadde chairman Jim Siizer nga ye mukulembeze wa wano mu district ya Mubende ya naye endoza ejatuwadde yeyo. So naye ali kwa ITV atulaba
bambi yongera mwera abantu abayimbi bembende bambi obawe nawe ekirozo cho cho yinzo kubawa okola good music so a producer mu identity mu muri good ne studios namwe mwongere mukate okuteka system mu studios zamwe nga zili becha nga nunje nyo so ebe namu bitegede Rabistar echa federation chino chimanyiko chibaita federation Federation njimanyi yuko. Federation gwengo muyimbi we mubende era muyimbi wa Uganda oba owensi yonna yonna. Echa federation chikutwala wa chikutwala maso oba chikuleka mabega. Federation sijimanyi nyo jingira munda. Yes. Wabula ekimu kubirubirirwa binawulirako bibayogerako ekinza okubanga. Chankizo eri abayimbi fena fena abegwanga lino nti twetaga copyright ate mpulira mukulembeze wacho nga yensonga jasinga okukatiriza so ekibanga ensonga eyo dadalanga jagobako federation simbi ya naye the same times ti abantu tujane doboozi oba tujane slogan eyogera ku kintu ngolaba nti buli muntu kyayayanira kyayagala naye nga tension yo nga si kyeki tufu ya nsobola okugamba ku federation ya wano nti tulina omukulembeze gwe na gwe manyiko gwe bayita magi gasoka mulondera mu wuma yes then nempulira nti mukulembeze wa federation nga sera bide ndowooza naku mwezi nga gumwe mabega naliko mu kibuga nentukawo ku federation wenyini twali n'omukulu lokija yani kitebe kikulu yaman nali back stage nga waliwo abayimbi abali mu kuyimba ngenda okula waliwo omuntu akyuka ngenda okula selector magi nekanga nambuza gwe brother wanotera okujjawo ne mugamba naye nzizeewo leero Justin pitwitiddewo ne Loki n'agamba selector magi ne bamuwaki opportunity n'ayimba yaliyo munamubendo omundowooza n'okundaba yayeekanga okitegeera wenamutunuulira nagenda n'ayimba yayimba oluyimba lwa Chance Nalubega navaayo simanyi awo we yabulira omukulembeze weyamala okuyimba yaduka buddusi simanyi we yaddamu kubulira saddamu mulaba mpaka we twavaayo then waliwo ttiimu yeemu abaana ab'embalala baali bazze bajja ttiimu nga y'abantu 15 ab'embalala ne bakuba endongo muntu ku muntu nga bazze ne MC waabwe nga yabanjula bonna bonna baakuba endongo nga we bajja ne mpimapima ne ŋŋamba bano abasajja bavudde embalala bazze ne bakuba ne ŋŋamba kweri mubende selector magi aba tayina muntu gwayinza kutambula naye kale abayimbi babiri n'agamba bano nzize nabo banamubende nga president nabo basooke bayimbe n'abanjula so abantu abamu twogera ku bintu naye nga si byebyo ate nze ndi mulasita sikugeyamba nyina kubulira ekituufu kitegeera blood so ebintu ebimu tubyogereko nga daddala byebituufu bye tulimu kukolako so sikwogera bwogezi nti tuli mu kugoba ku copyright twagala buli muyimbi abene eddembe lye buli muyimbi afune mu ndongo ye naye ate nga nawe oyagala kukola ndongo ye okitegeera so tuli bayimbi abayimba endongo naye nga tetuli badongo yes okitegedde we reason ku mbeera yonna yonna ebeera eriwo so federation tugiwero kaminga simbi eyina vision ennungi naye batereeza enkola yaman n'obukulembeze bwetereeze yaman okakati ekya copyright yeyo gwe ng'omuyimbi osuubira kugenda kifuna mootya kuba kati waliwo nga abayimbi abalinga mu byalo ewala ebintu ebyo tyabitegeera bulungi ekya copyright ekyo yesu wala kigenda kujja kirungi naye abayimbi bakitegeera batya kati gwaggwe omuyimbi gwe ogenda kifunamu otya mu kulaba okukuba obanga okiwagidde nti kikibeerewo okuba ne corporate ng'omuyimbi ku music wo ne ku byokola kitegeeza olina obuyinza obwenkukunala
ku production woye na ina gokola chi gokola si gweka ne family yo ushitegera nja kuli falinga ku Bob Marley Bob Marley muimbi ya fadda na ye family ye echafuna mu music we nebi yaleka music we bichakola sente binji nyo Bob Marley bakamalo premier linga film ye bajita One Love ku Valentine yo mwaka guno baji premier linga sitegera na inga bakulaga ebintu ebisinga byakozisanga byaberanga nabyo mu bulamu obwa bulijjo byasigalawo kubanga yali ya manyi kubanga yali ya yeteka nafuna copyright na manyanti rigase yangeno jendi mukolerera tegenda kuyamba nzenzeka wabula na abantu banji abali mabega wange genda bakola ki kubayamba okitegeera so Bob Marley nyinza okugamba mbayimbi abakabi siye muyimbi yalina sente wabula yali muyimbi aina ekigendererwa so copyright egenda kuyamba okuba n'obuyinza oba nange okunyamba okuba n'obuyinza ku production wange yenna nti wemba mukoze kyona kyonna kuba osobola okola lero oluyimba ate ne lufuuka lwa tabu emyaka ana oba emyaka asatu ne woba tewamanya mugaso gwa copyright ogenda ku bagenda kulutegeera balwagale baluwagire naye ng'abantu bo tebalufunamu okugera njakusinja kugamba kubasudde basudde rigase ye nene wano mu Uganda naye wotunuulira oyinza okunoonya famire y'abasudde n'okubula sitegeera nga tetubamanyi tewali oyinza okugenda ku kitimba noonoonya ebimukwatako nga tebikola ki tebiriyo kubanga teyafuna kumanyi bumanyirivu obwo bwakuba neki ne copyright okuleka nti legacy yali giresa giteesetese ng'abantu bamufollowinga oli ne wagenda n'abikula ku peji yo waliwo tokeni z'abantu ze batandika okufuna singa peji ye ebeera ki active naye olw'okubanga omuntu aba talina copyright omuntu asobola okumala ga damaginga talent yo n'agifunamu naye nga gwe nannyini yo togifunamu wabula nga gwamufunisa omuntu asobola okugagawalira ku maanyi go ngakozesa amaanyi go ye n'akola ki nagaggawala naye woba omanyi omugaso gw'amaanyi go okozesa amaanyi go n'ogaggawala so kati ku kintu kya copyright eyo copyright eyo gwe nga gwe omuyimbi tolina ngeri gy'oyinza kumanyamu kufuna copyright eyo okulinda omukulembeze okubakolera copyright kuba kyensuubirayo ng'omukulembeze ayinza obalina copyright ku bintu bye nonso siwekiri kati nze mbadde ngamba lwaki tebasomesa n'abaana nga bali mu madistrict ag'enjawulo weeyo mu byalo ne bamanya butya bwe bayinza okukola ekintu ekyo nabo ne babanga ku bintu byabwe beetengene naye ekintu ekibi ennyo ekiri wano mu Uganda oba mu Africa omuntu yena yenna asobola okulwanisa ekikyamu naye nga naye ayagala kukola kiki kikyamu okitegedde so abantu abasinga babikola ebintu mu kweyagaliza naye nga tebabuulidde bantu mazima kirungi okukyusa omuntu naye sooka okyuse entegeera ye nga tonakyusa ntunulaye kitegeera okunyambaza obulungi nfaanane ba gentleman naye ng'obwongo bwange si bwa ba gentleman kitegeeza olikwekozesa gwe kenyini confusion kibi nnyo nnyo okuvaayo omusajja ng'ali smart natandika okwogera ebigambo ebiwemula oba ebigambo ebyesita z'omuntu kitegeeza sooka otereeza obwongo bw'omuntu oyo omuyigirize copyright kyekitegeeza bwe kiti era obuvunaanyizibwa bwo buli bwe buti ne bwe buti then olyoke omukole ki ogimuwe ng'amanyi ekyo gikozesa tulina amasimu ga smartphones bagatuwa tugagula buli muntu agikolerera okuba naye ayagala yekwateka vidiyo yekoleko TikTok byonna byonna tutegere byokwemulisa naye singa twasooka osomesebwa emigaso egiri ku ssimu omuntu asobola atya ofuna sente ng'akozesa essimu yeeyo kubanga essimu zaffe zino ze twafuna zisobola otuyambako okufuna advertisement ey'amangu nti nsobola okubeera wano nga ntunda akaledio kange nenkakuba ekifaananyi nenkaweereza omulimu gamba nze nnyina akaledio kati ate maabo kaweereza n'amanya
nange mbadde nkagala kammeka ne mutandikirawo business naye kati amasimu ge tulina abantu kubanga tetwafuna kusomesebwa tugakozesa bubi abamu bamanyi kwekwatanga bali mu kisenge ne baweereza ebintu webityo kubanga bagala likes okitegeera tuyige okuma tuyige engeri gye tukozesaamu ebintu kati copyright nungi naye tulina soko somesebwa Chichi chetugasa, chichi nyongerako, ere gwanga yange mbanji ndigata coachinga mfunye copyright. Yeah, man. So, Karozo Karunyo, kwa likuwa ITV na ujetu wendoza ya comment section na utubulide copyright yeyo, kubeda nanga chenda banti, abana baina okusoka okusomesebwa ne bamanya watya obalina okukozesa copyright yeyo, kubeda yese ja kubedawo, ne batini nnyo abagendo jiganyirwamu, kubanze kumukulaba okwange bwe nkirabye ekyo, ejja kujja neza tebajja kusomesa abaana. Bagenda chukula batya okujiganyirwamu kubera abayimbi banji wano mu Uganda baina copyright enyimba za bazifunamu bichi ebintu abina bena bakola ki bayifunamu so president wa federation na joli ekintu kino ndoza nawo chiwide musoke musomese abana before kufukuba wa copyright kuba oja kumpa fork nenga tompadde mmere bagenda jikozesa ki so mbasi naje ngenda jikozesa nyo kabido wa James za naye atuwe kundooza ye ku kintu cha copyright yes tuli mujirwa nilira Yes, boja, tugena jikozesa tutya kwa basingale tumanyi wacha tugena jikozesa na kujifunamu. Omukulu wo Jim Siizer tuwe kundoza kuchintu echo chilapo otya. Ila gwengo muyimbi chukuleka wa boja copyright nti kati yeye zewe li ogenda jifunamu otya. Kakati, echintu cha copyright nzengo manyibu tia buwe nchifunamu. Neru achi manyibu tia buwe nchifunamu. Kubanga na associating nabo. Abamanyisa butya bwe nkifunamu. Kakati buli ayagala okumanya butya bw'oyinza okufuna mu copyright. Jangu onegate konza amanyi butya bwe nkifunamu. Kakati nenyawo kituufu ajja kwegateko amanyi watya nga bw'okifunamu. Agenda kumanya atya agenda kuba kati agenda manya nti gwe copyright ogifunamu era nayo ogenda musomesa otya. Mbadde nze ngamba nti abaana abo kuba mwagaliza kuba kati gwe mukulembeze ate ero yagaliza nnyo kuba bangi bakyogera wane mu bende nomukulu Rabistar naye wuno ayinza bana ya manyinge kuba naye akimanyi konti we no musomesa copyright abana bakoleshi lwaki mutaddewo engeri ya meeting eyo ne mutuza abana ne mbaso obwa ne mukasuke dobozi wo mukulembeze nakule enteka tekeyo ne musoka ne musomesa abana bano watya kubera nga bichogera nti abayimbi abasinga bona bina copyright bakoleshi bajina Ye so kati tutangaze mu omwano yainza chikola atya okujewo okumusomesa ekintu ekyo. Afe wetu batu tulange nkungana zaffe. Tetugamba abo bokka aba associating anafe. Tulanga lwatu. Ne tugamba inti Mubende Musicians Association under Uganda National Musicians Federation eino olukiiko wano na wano. Yes. Ne tulanga lwatu Tuba tusuubira buli muyimbi ali interested okufuna mwebyo bye tugoba okujja gye tuli atuwebuzeeko butya bwatwegattako oba butya bwayagala okubitegeera oba okubifunamu then naffe ne tumuwabula neffe bukya tukuba nkuŋŋaana sirabangayo muntu ambuuza kibuuzo bwe kityo nti federation nti copyright bye biki bifunamu ntya era simufunangako naye nze manyi bye biki era mbifunamu ntya noyo ayagala okumanya bye biki era bifunamu atya nze wendi okumunyonyola era nze ndi wamu ne Uganda National Musicians Federation okulwanirira copyright era nkyagala nnyonyo kuba nkimanyi nkitegeera noyo ayagala okukimanya nze wendi Okay, so gwe muyimbi ali eyo ndoza olidde ekintu ekyo. Togenda munoonya. Anoonye. Omukulembeze omuyidde kyamanyi oyo mu bintu agambye tagenda kunoonya naye bw'ayita enkuŋŋaana bambi jangu obeerewo mu nkuŋŋaana ezo ate era tokya kubuuza kibuuzo obuuza katukomewo n'ekino ekyokubiri ne bamusaayi muto weebale nnyo weebale. Eno ye High TV essanyu lya mubende. Weebale nnyo gwe ali ku High TV Uganda kulikayo weebale kukoma watera tukomezaawo programu ya feno nga basaponsazi baffe tuyina M Frank Machines
ngoye wa machine zembao yagala kukusa kutukutemera miti ijo yagala kupangisa machine yagala kujigula wali obikutusa ku twina stem photography mu bintu byembaga bichi byonabyo na oina graduation bana babu bate pate oina mabala bichi abasobola bikola kaba sokutima twina IV media ngoye asoko kukoyera bipande asoko kukoyera poster asoko kukoyera bana bichi byonabyo na bana bayina zishu abasoko kukoyera poster zezo twina omukuru funirawo phone services wanaye walinya kushako bichimu yagala memory card yagala charger za iPhone yagala charger za buli kika cha simu yagala Samsung yagala buli kimu chonacho na achina ibikoragana na accessories bino nabyo na twina winner investments wanaye wali yagala sinika sende kombaro money yagala somanya gula bitabo bungakano ke mkutera na kaje uwe yagala kugula peni yagala buli kimu chonacho nacho na ichikoragana nebyo bintu bino nabyo na abina nga isawe nwera nga programu yafe wajitegede tuina ba misai mito abakuba abayimba bazina amazina okufa bali nganjo be bayimba nyimba bakuba ze dance bakuba bakuba buli kimu bakuba kugamba sawo nyonyo tuiza na kuzima nayo naboka batubuze katera batunyonyole batya bo bakikwasaganya mu music industry manyi abatonga bamanyira bafuna challenges nyingi bambi baba batandika bichiwe bitwe bicho kanzira kombi kombi wano mukuru chairman onasonywa kusikira naye kantulire kawo ate na abacho nabo batutangaze mbutya bo bafuna mu music wabo ba bucha wachikola omukuru jebale ko kale sebo nawo jebale ko abantu genda kubadira muko obagambe amanya roge nyinyi gwe kozesa mu ndongo obagambe na manya gama tu of genyinyi nyinyi gechika yegwani amanya gechika bamtaselu bomwe Ivani hata go buyimbi bamtalaga kampo muyimbi we mubendo wakabi bakuyitani laga kampo muyimbi we mubende omuyimbi we mubende omanya okubwatu kamuko bwatu kamutu uirenga bom bum bum omoyede aguke majata mapya obushegera muri mu kibina ki kibina ba Zion ja family wali wona Zion ja family oh yeno gunje na bawane mabega bana ya fei ah bana nga nunje nyo Zion ja family oh omukuru wabakudirido ko oyotya jendeso ole bolonji yes yogera ngo muyimbi bane vibe yongera mu dogozi ole bolonji yes ndi bolonji amanya bakwisani amanya gaga agechika bampeta rugomba asuma atago boyembe bampeta future boy okay omukuru ojebaleko na ojebaleko oli bulonji iya yeah. Amanya kuisani amanya ganze kaketo Marvin ate agoyembe bampeta dancer okay ona mopia yanenga system aja kujitegera yaman omukuru ojebaleko kale nawe jebaleko ngoli oli muzungu bade manyo gya na luzungu tuli muzungu betuli ba Afrika beru na badugavu mwami kisenga yeah amanya bakuyisani amanya go buzalenze somya ba Derrick okusibuka ino mukatakata go buyimbi genkozesa kuso zenkuba bampita ojejeke kajagara otwe mu kamera obagambe amanya go akaka senti yogwe ochegede bakuyisani ojejeke de pulicha the preacher kadde mwako tuye ojejeke the preacher esebo omuide bamwita ojeje the preacher adengera gena kukubaka pero ja muira omukuru jebale huko kale sebo nawe jebale oli bulunji ndi bulunji bakuyisani amanya ganga agechika nzese kate Julius ago buyimbi black pistol omuyimbi we mubende owakabi bagambe abakula kwa TV nyagalo bagambe mu kamera bagamba amanya gago we yimbi bakuwulira kutegere amanya aganga go buyimbi ze black pistol okubanga pistol ngawe okuba yeah. So okube mutulabe black pistol ngamba kubanga mwabika black pistol koma oja kuba toja kuba toja kuba ta oli mukana 50 cent eh oli mukana 50 cent 50 cent simumanya. Damumanya. Shekela luri muganda we. Okay, songa abo beba musayi muto obowulira ataba pia bagenda okujja babwatuka. Kugaya balina amanya zembuya ndene okutya. Oshegera. Eno ye High TV. Sanyuri amubende. Abasajja bebonga obawulide, aye tugaina kudda ateera mu katundu akala bakukubeeraga bakukobe ndongo. Obatu tukubekati. Tukubemo kati. Anya ali willing okusoka kisoka mwachi kubemo kati shurabe.
Ogena chisokam. Kale watu kama mtu wile. Dunia. Bakuwe chigoma oba osokoba kubeka ka ka. Eh. Dunia ni ya Mungu. Yani? Dunia ni ya Mungu. Dunia ni ya Mungu. Okay. Agambi agala ya dunia ni ya Mungu. Angaiba nonye chigoma. Instrumento yemu. Bafune wemu. Okay, kaba jikonnecting. Gwali kwa ITV ogenda kuchiwulira dalati. Ogenda kuwe ngoma banaze bakuba. Omwana age bajita, bajita baja? Dunia ni ya Mungu. Dunia ni ya Mungu. Ogenda kujiwulira anko. Obanza gero jisoka mu banange njisoka mu bawe. Kuwa nange yo mbizowo ya daladala. Wali wanyizo ku challenge ngawana? Eh. Ani. Ha, omwana no mulabi wayagalo kuntwaza. Kaba jideke ngoma nenga gwali kwa ITV. Tuwira byadala okubira kwa ITV. Jibere ko dala. Jagale nyo, jirabe nyo, atela, oja kufuna mu echo kuyiga. Ne, anko? Yes. Ongonkonye ziza kono, nenda banga. Eh? Eno nako, wakola nako. Yes? Nako zinonza manjira muhiwi lao. O, inabe wakuba? Eh? Banji. Engeje tuyo eno wansimo geto, chimu chisoboka? Chisoboka ila dala. Eh, soko jibalage mo kamera, jibalage. O, jirabe nako yomusajja. Mbi. Eh, yombi. Mwena mwakola nako? Temuna kola. Ajihina. Edinga ya mumiri. Okay. Yeah. Andi yesawa wana bagena kuwa dokira mnu. Aha. Rogo. Dunia ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Njana weka njana toa. Ni ya Mungu. Dunia ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Aha. Ni ya Mungu, ni anaweka, ni anatoa, ni anatoa. Enseno ya katonda, ya bitwala, ya bijawo, ya bijawo. Ebya gurini, ya katonda, ya katonda. Abantu na fetuli ba katonda, ba katonda. Ni ya Mungu, ni ya Mungu, jana weka jana toa. Ni ya Mungu, dunia ni ya Mungu. Wanje? Ni ya Mungu, jana weka jana toa. Ni ya Mungu. Aha. Enseno ya katonda ya vireta erambu ya vijawo. Era fena tulikunsi vatuleta wera chiri tuketisera tulivawo. Ensibulaza iyo gweje ya galire muwobo inaka sente kokariewo. Bulaza kola chokola munseno. Ensoja kumalambu ojivemu ensi eno. Si yafe ya katonda. Enseno gwe ya katonda. Enseno gwe choba manya ya katonda. Kati katonda gwe ya tutonda. Fetu vele monsi ye kati tujikume. Ate kati ya jawo gwe ya zawo. Kati abantu fetu liba katonda. Ebi mera kati gwe laba vya katonda. Ebi solo kati gwe no vya katonda. Ye fetu kubajiri ya miziki na tujitonda wo. Mukama katonda ya tuteka kunsi. Nagamba tulabiri rebi ya bivala vya teka. Ya tutela ko music, kati tukuba music. Abana bagata tulemera mumu music. Tulibana bagata femisa ye mito. Anti tutanyo mukama katondo yo. Kunseno teri atatia mukama katonda. Bulio mukunseni atia mukama katonda. Ya tuteka wo, ya tuteka wo. Ya tutonda, ya tuteka mumu kagwe. Na tuteka kusiku no, era tunyumirwe. Kati chetu inokula, na fetu nyumirwe. Anti unobulamu wa mukama katonda. Yeah, tuteka wo, na tuteka wo. Wow. Mwe kubira kubogalo, Abana, owaulide. Chairman, Jim Siizer. Yo. Abana, owaulide. Abana, balunji, nyo nzemba manyi. Yeah? Nzemba manyi. Bakuba. Nzemba manyi. Mahama. Gwali kwa ITV doze ngomojulide. Bibano, abana, abe mwende, bakuba. Jinoje misaye mito. Adeka tulaba na adoka kubye bati adolo wenage na mbakuru wenu ozabagena kukola chi ozabagena kuwa fire chi tugenda ko mbakuru tugende mu bakuru mwagala ba challenge nga eh baba kadema kula mwagala ba challenge nga bakuru bavwe eh mu basobola mu basobola
Rabistar the preacher ya mukuru wa fe. Yete tulinza mwezi mba. Wakubo yoye. Oh, kaledoza gwali kwa ITV kadugende ka temba kulu abakulu mwe de tro chamu. Tugende ba tunakoma mu shundo che echo kusatu. Tuyagala tuyimbe. Tuyimbe? Kale tele tabu. Teka kengoma bakuwe nawo batukuweo. Ate ya tutulawe echegena ma nenge choi no manya emuwende wali endongo banabana bola bamisaye mito bazina amazina bawo bamanyo kuimba bakola buli kimu ate labana basoma ku masomero gwali eyongo solo okuba bursaries kuma tuna masomero manji muneno abakulembeza afa bali na masomero gali munongo so ba bursaries basoma abana tembala abantu bali mu ghetto none basoma abana bayivu bana bayine mpisa ngawo walabye mu ghetto buli kimu je ki bana bayine mpisa mu ghetto tewali bubi tewali kigwa roza nti bana si babbi wabula babera mu ghetto yawe kweyagala na kola ki atira nganyaga lokujukiza nti gwe ali kwa ITV program ene egenda ekutusibwako funirawo phone service na kugambya abo bo bitagambya amasimu buli kimu aso rizibwe nabyo nabya amasimu kwadagana ku masimu bichiwe nabyo nebyo twina IV media agena kuhira poster, agena kuhira banners, agena kuhira bulichimu, akula bulungi nyo na ye muno nyeko. Tuina stem photography, uwe na ye, wali, abikula kebi ntuwe na wagala bifana nyo, wagala bisi. Bwena binji dala. Sono Rachel, wali kwa ITV kade, sawe notuge na musession ya wakawe ja. Nga tuina ko chairman wa Fawa Mbibu Mbende District. Nga wamita James Siizer. Nga tuina nirabista, the preacher. The preacher omoyi ngomukuru nga bobanonya gundi instrument mugenda okubira ko mbade nsaba bali ku TV obawoyo kapera akuba basabya kapera obawoyo kapera just katini nyo engome erabise ngoma erabise kale tusumule tugendereo che what is a Jim Siizer deyo tuba kubye karege Freestyle day we day so Gwemunange alaba high TV Kankula Museko Oyo yo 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 wana reggae session a we day so wana reggae day how we day so sho gwalaba high TV nkula museko Ajihuri den kula museko Hemubende jetuva tuvala musako Esi yona dea de Muka makatonda nga inevitonde Yatonda ne Siizer ajena valiowe Ndi wano kumyoyo jamwe kwemba tudeko Neko roga ngomanji tudeko Ono rege Taba roga sebo Rege Taba roga sebo Nkurega nyuma Wana watu na mtudeko High TV na yono ya chivadeko Ndabano yo wuyo ya jitadeko Homoyo agulyo Sho Nange nemba wamu Mkatono tono freestomba mama. Ivan soko la bebali wadio kwa gara. Yes man, are you feeling highly? Yeah. I am not a beast of the preacher, we got so. Kumi obusosoze. Ebyo kuyomba no kulwana tebitunga sangwe. Kumi obusosoze. Ebyo kuyomba no kulwana tebitunga safi. Twandibadeba wamu nga tukolera wamu. Byemutuyigiriza atebituya wulamu. Twandibadeba wamu nga tukolera wamu. Byemutuyigiriza atebituya wulamu. Awe tuli wano ku Zion ja paradise. Obulamu bwakabi ku Zion ja paradise. Owakabi jimu nga chitudemu Laba prophet jingo ajikutemu kamera yo Ate wali rikse na tukoze sa interview Neto nyomamu wata guan Abana wakabi bona wevali ojejeke na yera Wamuziki ya kuriemu Abana wakabi bula kapiso wata guan Ngonyu menyaka gato konga kamulembe Laba Wait, future boy, they we got some. Zanjia paradise. There we did so. There. Haba kulembeze muwende tuwa itayo. Mujeno, namwe mutubere wo. Mutubere mu, fetuve yo. Ebitone vya mwe bibi no mwe mula bako wano. E muwende karaga no wekali. Ne Uganda karaga no wekali. Ne mukataka abana babano mwana. Habana baba no bakabi
Nkarwa gano baka sunsula Mzike jakabini wanono tuji sunsula Hi TV na yonono ya kuba kuba Mubende mwana tutuliba kuba bia Feno, feno, feno wano tuweso wode yo Omuziki ogwa kabi motuba weko rabi Arabi sita dea so dea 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 Profiti kukamera de Ojuri dea chea manja kubye Anti gwe choyino manya muliro gwo kakati mulewe mugamba arachi banaye nayo to tuwadde mu nayo tu anti kanadenze bwe mbawa baba ninga kabako bajja kufa nkola bero nkola bere ya manto wali ku High TV Uganda je komereko tovako katukomewa ate ne chitundu ekyo kusatu eno ye High TV Sanyuri ya mubende. Angesa wenera tukomiwe na shunchi ya fe echo kusatu. Nga nyongela okula musa kogwe. Aliku High TV Uganda. Weba le kutuwe kumirako. Weba yutu following. Weba le kutuwa gala mkuwano kwa fe. Following yedala ku YouTube, ku Instagram, ku TikTok. HighTV.com. Binawe na mawele goya gala gona gona. Politics, ya mpira. Bulichimbi binawe na binawe ya bahimbi. Simama atono ya temi ugundi. Binawe na binawe na. So kandishisho nunga ujira baba. Na bandi mawega wanubola baba neno. Banaba. Bajita bacha Zanja family doza abantu bawide bamanyo luzungu bajita bacha Zanja family banange muri bazungu wanje tuli bafrika ninga munga accent ya kizungu nyo doza abana nga bawide webo so kati kadugenda te kozi mugatu wa mukachi tuganda kuba wa mukukapeda bakaida kapeda oh kale esawe nga bagambira abana bagenda kuwa mukapeda Tugea teka yungoma ya we, atela batukuwe mu akapela kabe, ngaye bagambi bagala kutuwa mu kapela. Abana ba Zion Jia family. Eno ya gundi ya mwe, ya grupu ya mwe, ibana ya mwe, yeno gundi ya mwe. Oh, nga nunjani ya jukola? Oyo mkulu gula vao. Omkulu? Mamuta Rabistar the preacher. The preacher, oho, yo Rabistar the preacher. Oh, chilonje nyecho. So, abana wanena katika tuwadekele ngomeno, watali kuwe singa time, batu kore. Panda Moliro, Tukwanda kalido tulingazi dragon Femisa ye mito tulinga dragon Watu itamu mulido bagamba checho Anti abana bageta tatulina mulido Fetuanda kalido tulingazi dragon Buli wamu watu itaba waza fe dragon Anti zedaga kampu yenza chikutemu Chine chuma njagala nchikuwe nchikankanye Anti zedaga kampu zebwe nchikwata musagala mnyumizabo Abatali bakabi guna muziki gwankuwa neguba zinisa Anti zedaga kampu yenza bazinisa Zendi mubi mubi yanko la atendi mukambu ateze daga kampu laga mukuba panda moliro wanda Panda mulido kubanga chila kesaga Awa na wageto katiba wakatamo Nebaba kubalaga katimune mkwata yo Katibula adegwetewe kwata ya Atetogeza katinewe kweke yomochisange Bela modido katigwe otula wengengelije Tuba kubaluga kolo katimumusi ulira Iranchi wawalala katiba tededa Wali mkutia bakankanye Emesu wakati jitintima Kalinga wajitidwa mukatiempewo Kalinga wagamba ogude wakazigiziki Na yebula adisi wakazigiziki wa Musana, era tugenda kuba kuba katila gamozi ulira Panda moliro kumanga twazene soga ojejeka nango kuva mugete yon nange mbade nzizo okubata bera ojejeka no twagasomye kababiloni bata buse ebise byone bebe wagala beta bude be fuda bakari bazanyi de ku dragon na moliro tuwanda kwaliro kuba twazene swaga
Awana owa holiday, awana owa holiday. Kwezi bakwetani? Black Pistol, papa. Black Pistol kakubira o ate gwo mukulu. Bambeta Future Boy owa kabi nantagambo ako. Nantagambo ako Future Boy ate gwe. Laga camp, laga gonko ba mujamu camp. Omujamu camp. Camp chei banayi. Ha, anti eno camp ya laga nzaji sobola. Yezo unja family. Zion Jah family, tell us all in Yayonga GND Telly. Tell you in Yayo. Telly. Say what of Gomokolo? What one people are you feeling? They all joke the preacher. Ah! Nakugambia, Avana, no Kusoma, Basso, Maguare, Rosa, and Baba, Avana, no Kusoma, Basso, Mozungo, Rui, the Mudemut, Rui. What joke the preacher? The preacher, Omokulu. Yes. O Gambotia. GND. Oliver Honji. Yeah. Cause you go or Namazino Zinam. Now, network, put what demo queen, but we are Moko Mazina. Mokuna at Moko Mazina, I hate TV Nae, Bamulabi, of course, so I should come take it to Gomawa. Eno Yenin Wanji? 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 Omulabi? Hey. Sekoma, dance, hey, Sekoma, Omulabi, Wanji, okay, be, Wanji, be, Wanji, be, okay, Wanji, be, hey, Kona, be, be, Omulabi, be, Bakowe, Wanji, daddy, Wanji. Wanji, Zanja family, Zanja family dancer, Zanja family, Wanji sebo, Wanji, Akozaja, Wanji, Wanji daddy, Omulabye, Awana. Chochen kugamba nti ateba musayi muto, bamanyo kuzina, bamanyo kuyimba. Abana bwinabi babikola kuva mu Zionja family abo bibana te ba musayi muto kadi so gwali kwa TV anti ine birungi binjo jivako kankomeyo ne shundo ekisemba yo ogenda kumanya anti abana bibende cheche eno ye High TV sanyuli amubende gwe ari kwa TV Uganda ateranga nkomiewo ne kitundu kya fe ekisemba yo nga twina bakulu ba Zionja family twina Rabistar the preacher okategedde akomenda the preacher n'abaana atera bola bya aba Zionja family ba misayi muto nga bibaana abato abajja the preacher asalawo abaana ne ba misayi muto nabo abalete basobole okutangaza mu omukisa gwabwe mu talent zaabwe omukulu Rabistar yeah, oli bulungi sebo ndistere mwana uwe bale ku training abana uwe bale kuwasaganya abana mukama yakola amina yeah, so kati bano eno ye kampu ya mwe musinzirira eh eno ye Zionja paradise wano wetu sangibwa bina bishinga yatulaba waneno yeah man oh yeah abana uwe bale kubana abana kuba tulaba bichi bulishimba na kamera bakafuna no byo nabo nganga intaketa kanga oziraba abana bona bona bano bona bawano abamba ne baba fe nengo kusinga bano bola bya aba performance yeah oh kati bana ochukwasaganyo cha oba ona bo cha abana bano engeri je tubera mu nabana bano gwe mukwano kuba kwagala so okwagala kuno kuva eri omwana akwagala nawe n'omwagala tusobola kwagala muntu atakwagala kati banjagala nange nembaagala engeri gye tubeerawo so abaana bano kyekimanyi basoma siwe kiri kiti ekyo kirungi nnyo kati mu bintu bya school fees ebyo tebikuyisawo byoba wandyetazeyo okuba amasomero tulina abakulembeza balina amasomero muno abaana okuba bursaries ebiki ebyo bokukwasizaako kati abaana bano engeri gye basomamu abazadde abamu bawererwa abazadde waliwo mikwano gyaffe emirala egituyambako kati nga yakuwayo omu Aruna ono Kabali Aruna Kabali Aruna aina book station abazita
We investments. Emuna inafe yomwate as a sponsoring program. We win investments. Kabalayona, thank you for the good work you're doing. Mwebale nyo wa idara kubanga okwasiza ko mukuru Rabistar. Nabatenga abana bano asobola okwongera okubana abate n'okufuna abalala. Kubache manyira ujja kwetaga abana abalala. Yeah, twetagira daladala. Talents nyingi nye ziri wano. Kati talent ezisinga obungi. Zimanyo okufanga nto. Lwaki. Omwana abeera ne kyawulira mu mulimu nda kyasobola okukola naye n'ataweebwa opportunity kati mu kunoonya opportunity yekanga akoze ensobi kubanga mu kunoonya gw'oba oluubirirwa kiri ky'oyagala n'ate n'ogwa ne muki ne mu bizibu naye w'osanga omuntu akimanya obulungi asobola okudirectinga n'ofuna successful ya ensonga lwaki mba n'abaana bano kuba kibali mu ekirooto kyabwe ky'ekirooto kyange yaman kati nsobola obayambako we batuukira okubanga nze ate babere nga bansingako ekyo kirungi nkyo so kati tolina kunyigirizibwa kwofuna liking to ng'ofunye show Rabistar nti bakupangisiza tugeze ogenda ofunye show ng'etambula egenda wala Bobaita tugezenga bayisa Rabistar gwe ngagwe abana bano obatwalirako ba like obaleka tetubadde nnyo nga tutambu sita nnyo but sinaba nnyo kubatwala mu show za wala kubate tuyina ntambula yeah kati budde buno tukyali mu kolera wano mu town yaffe wabeerawo shows ezenjawulo ze tufunye nga za wano mu town tuzikola okujja konti singa omuntu abeeranga twetaze eranga tusobola omubuulira ekyetaagisa okulaba nga tukola ki tutuuka gyali naye nga budde buno tukyali mu kukolera wano mu town mukyali mukolera wano mu town akati banabana like nti basinga kukola biki like wa babayise mufunako ku bookings ezabana okubayita tetunaba nyofuna bookings kubanga budde buno tukyali mu kukola foundation kuba kati budde buno twakakola yo audio bili Wow. Shirungi nnyo ekyo. Kati twagala tulabenga tutandika okufuna ku bookings era mbasaba bananga abategesi, ba promoter, bananyini mabala, ebitone bino mbirabewo bana abaana baddala. Obulabye dance akuba abayimbi buli omu muyimbi mulungi. Just akade kapera naye nga baddala. So emirimu mujituwe tusobola okukola. Musobola okukola. Yeah, so kati challenge kizofuna like kuba manyi okusomozwa kuba kungi nga olina abaana bano kyemmanyi olina challenge zofuna tugeze nga government mukyakolera mu district y'Mbende like nga mugenda mukuyimba eyo waje mugenzi performing ya tolina challenge zofuna zikwatakinga challenges sometimes that single kusisinkana tuyimba kiro atenga obudde bwe bumunga abana abera bayina okubanga bebase ngenja bagenda kusomero ya nti wekanganga enkera batu sobalet kusomero oba ne bebakira yate mu kifo kye tugenza okukolera nga tebakoledde mu nga tetukoledde mu ki mu budde challenges ezisinga teziba za amaanyi kubaza ez'obulamu bwa bulijjo Kati mu mabale yote tebasumbu wabichi abana bano ngogenze nabo. Star bela star. Star sigala star. Tuliba star. Yeah, chitegeleke kecho. Yeah, man. So amukulu nga wagambe nti challenges era sizeza amanye nnyo zezo muntu owa bulijjo n'abaana bano. Nenga abaana balungi nga wagambe mu promote ababane bivulu amasomero genyini nyini bana bana basobosanyusa abaana b'amasomero amasomero mbayita abaana basobola kupatiza amasomero twayo kuzibasale bana bana basome bayiga oluzungu ate olusinga kuje basomera yes bayita ne basale zimuzibawe abakulembeze bafaba mwina amasomero muyita abaana bano bamisaye mito mubawe basales basomate babenga mushono kyabwe bayina mu obuyigirizo bw'essomero nate n'okukola ebirala ate ebigenda maaso so Rabistar nga tukomyewe wuwo abaana bano mu nteekateeka ezo olina nteekateeka ki ez'abaana bano buli omu njagala abeere sita buli omu njagala abeere sita kuba okubeera sita kiba kirooto kati omuntu omulanga alina ekirooto ekyo mba njagala nkimufuula akibeere buli mwana njagala abeere sita kuba kati nga bw'obalaba balina balungi basobola okukola ebintu ebirungi kati bagwa ku muntu nga nze asobola okubawa amagezi amalungi kitegeeza bagenda kuzimba eggwanga nero libeere liki
Dunji. So chenja gala babele. Chenja gala echo. Ah, kati banamana bayimbira mu group bonna oba mulimu abamunga ntona inayo ezo audios ze muina ebiri. Bazimba wamu bajasi. Yeah man. Bazikuwa ambu na? Bayimbira wamu bachali mukole la wamu. Tetuna kubanga tu bakola singles. Yeah. So faka tu kubana bonna abana baliwa abayimba na bazina. On Black Pistol muyimbi. OJJK muyimbi. Future Boy muyimbi. Nelaga Camp muyimbi. Ono naye tuchali achali mukukola ki mukutandika. Then ono dancer. Yeah man. Mubano abayimba te muli bazina. Amazina tebagamanyi nnyo. Tebagamanyi bulungi. Ne omukulu OJJ OJJ twamago tozinamo. Ozina mu ninamu butini tini kali. Okay, so ndoza owe ulideka abana bazayonja family nga wabale nyoku kubango tuwa dobude gwali kwa ITV wabale dala ate yongera okutu followinga kumikutu jino wa manga TikTok, Instagram, ugenda ku YouTube ITV byonna eja kuba ebikutu sako wabale dala wabale kutulawa beda bulungi. Yeah, man.